Omwaka guli ogwayita lwe twali e Namboole, abantu baava e Bulemeezi n'amayembe ne batulemesezaawo ekikopo mu maaso ga Kabaka ne tuswala bya nsusu, era ekyo kyatuwa amaanyi okwekumaakuma okusobola okubeera ng'olwaleero tuli wano. Ebirala byonna ne bwe binaatulema, eky'okufiirira Kabaka tekijja kutulema. Kammalirize no kino, Ssebo Katikkiro, ebimu ku bitulangibwa kubanga twagaana okujoogebwa. Abantu batukoleko ebirala byonna, waakiri batujooge olw'okutusinga effujjo n'ekirala, naye nga tebatujooze mu kukkiriza. Era amaanyi ago, omwoyo ogwo bwe gunaasigalawo, bino byonna mukulu wange Matia Lwanga Bwanika by'ayogedde tujja kubivvuunuka oba tutya oba tutya. Singa wano tubadde tetuli ne Katikkiro wa Buganda, mbadde nja kubabuulira eddagala ly'ebyo byonna. Ate era nkakasa nammwe ke musese mulitegedde. Tulina kwetikkula kizibu tulyoke tutambule obulungi. Ababaka abamu b'olina abaweerezeddwa mu Parliament ne bwe tunaasigala nga tuli babiri oba nga ndi omu, ojja kuba nga otulaba buli kaseera mu nteekateeka ya Buganda era tujja kwongera okuba abamalirivu okwongera okutwala Buganda mu maaso era paka Buganda w'enaatuuka ku ntikko ddala nga Buganda emaze okwetongola era nga erina ne federo oba oli awo. Ekyo ekigambo tukyakinywereddeko era kyemmanyi Kaggo ne Ssebwana bakuwa report nti buli we batukoonako, buli we batuyita era naawe buli w'otuyita ku nsonga ezikwata embuga tubeerawo. Ekyo tukyakisuubiza, tukyakiriko kuba eby'okukola bikyali bingi. Nga nnaatera okumaliriza, Ssebo Katikkiro, Ompulidde ku nsonga nnyingi nnyo naye ekizibu kye tufunye mu Uganda ne kino kankiroope nti tulina gavumenti z'ebitundu, Dokita Bwanika oyo tasobola bikugamba bingi naye obuyinza bwatwalibwa ne weesanga nga twawamba ne constitution yalinnyibwako dda kubanga local governments ezirina okukola emirimu n'eziyambako buli wamu ate zo zaggyibwako obuyinza n'akasente akatini ke beekuŋŋaaniza w'oba oli awo baagala kulongoosaako wano oba kubaako ke baweereza ku ssaza oba oli awo nga baagala ng'emabegako awo abaami ba Ssaabasajja Kabaka batuuleko ku disitulikiti ne batuuka n'okugobebwa ku kitebe. Kwe kuwamba local governments okwo kwe twogerako ate n'ekirala batuuka n'akasente akatini ke beesolooleza balina ate kuwandiika ne bakasaba basobole okubaako kye bakola. Oba oli awo okumalamu amaanyi ago enkola eya decentralization mu lufuutifuuti n'eba nga buli kamu kalindiddwa waggulu ate ekitasoboka nti ggwe otuukira ddala wansi ereese obuzibu ne tuba nga Bannayuganda beesanze mu kattu naye nga bwe mumanyi nti nno mwaweereza abaana ba Buganda okwongera okwogera ku nsonga zino mu Parliament ya Uganda bangi ku ffe tumaliridde.